kyabaddewo nga tugenda okuziika sikirabanga ku bukyanfiirwa bantu bange kubanga nange kenyini bansitudde busitu z'okuntwala okuziika abantu bayitirivu nnyo abaleese effujjo bantu bakubibwa abantu babasamba buli kimu bakikola kigulupu kyavudde mu kubo lino abamu ne babasaidibwa wamu ne batandika okukyankalana kakati abantu bange bonna ne bafuna pressure ne babanga balwadde era ne maama wange bamusitudde ebisituzi bawala bange abasitudde nga bisituzi nga babazeemu nga bazirise tekyakomye ku ekyo ekiro ssaawa 8 twafunye wano omuwala ebodaboda n'emuleeta n'emuteekaawo najja kayika yabadde amanyiko gyawabaana nti mutamiiru najja n'amuyita awo yabadde ali akukibalaza n'amuyita yabadde ambuwa nonze n'adde munnyo nanabadde wali erina neebase ku lubalaza kati ne boogera nebayegedesa abitegedde nga balinga amulaga ebifaananyi kati ne beetoloola ennyumba ne bagenda bagenze okulaba nga bagendera ddala eri ku bijje gye twaziisa omwana wange kati abantu ne beetegereza ne beetegereza nga balaba kojja akomyewo ate omuwala ali eri ayimiridde bw'afukamira sinze eyalabye naye waliwo eyalabidde ddala mungi ebyo kati nze naye ng'omuwala namulabye ne bampita ne bambuuza ono olina ky'omumanyiko wandowooza yabagambye nanga mmanyi nze onalabye omuwala ne mbagamba nze siina kyemanyi ku muwala oyo era siinamanyi bagenze okumwaza mu nsawo ye nga mulimu eddagala egganda eya gwini mupya n'agamba mbu yefaani wa Moses naye kyeneewuunyisizza ate faani wa Moses bw'ova eno ogenda kutuyija ssaawa za kiro ng'eri teri muntu twateeseyo just ttaala kati ne bamukwata kuba byabadde ayogera bibadde tebikwatagano ne bamukwata ne bamutwala ku poliisi nakati ku poliisi gy'akuumidde ekyuji kinojanja nakuleetedde ekyuziwanpoliisi yawe era bika yanakawuka kuba yetutwala wanisategedere bantu tekubanga pato yamujewo wano nemukwatatekubanga nakawuka poliisi eddagala lye eddagala lyemumusa wamyufu kannange n'emikwano gyaffe n'abooluganda wena abaavudde ewala n'okuntu kumpi mbasaba kisonyiwo okuba nange munange kyampisiza bubi sinze yakikoze wabula abantu abataagaliza Moses kuba mu ddembe era bebo abamu ndowooza bebo abaamufunira obuzibu nkale nsaba kisonyiwo mbeetondedde n'abaafunye obukosefu nsaba Mukama Katonda abawonye n'abasawo ababajjanjaba babafunira eddagala erina abawonya banaye nsaba kisonyiwo ate ne neebaza n'abo abataafunye buzibu bwonna mbeebaza nnyo mwebale kunziruukirira abavudde ewala n'abavudde okumpi kumpi neyanzize okundaka omukwano neyanzegge temujjanga okwo Mukama abongere ekisa bakoze effujjo bambi ate abantu abo baabadde n'abayimbi kuba ne mutabani wange abadde muyimbi kati muleetera abantu baffe abayimbi okubeera nga bayaaye wakati tebajja kuwa abantu baffe bayimbi kitiibwa bajja kugamba abayaaye bava mu bayimbi ate ng'olumu bava mu sayidi ndala kyetutamanyi kuba guruupu ejja n'abayimbi bayimbi bonna bwe bataba ku kuziika tebeerayo bayaayi kale tetumanyi bulungi oba abayimbi bamugoberera ne bambi tusaba gavumenti etukwatireko ku ekyo baziize abo abayaayi abagoberera abayimbi oba ne mu bayimbi mulimu abaleeta abayaayi ku kuziika twalisabye bambi batusonyiwe kuba naffe tuba tufiiriddwa tuba tuli mu kunyolwa kati nze nasuze wano nga bantu ba poliisi bokka be bankuumye abantu b'okukyalo baatidde okujja okunsuza era nensula mu kutya nensula mu kweraliikirira ebyo byonna biva kuki ku bayaaye abazze okutukataaganya ku kyalo kubaffe kuno tuziizeeko abantu bangi nga tekuli bayimbi
tetulabanga ko kye bakoze wane wa mama radio so n'abasirikale n'abaana bange n'abantu aba ab'omukwano ab'omunda abatono tebaweze na 30 tusanyuse tuziikirako muganda wange nga tumuwerekera lunaku olusembi naye abantu abajjanga mu kuziika nga mwe muzze kukola bambi mu kikomi abajja okuziika nga muzze kukola mu kikomi kubanga omuntu ogwe muzze okuziika mutta erinnya gulowoozesa nti nno famire oba yafujja oba biki n'abayimbi abatambula n'ebikonvoyi somola kumenya nti gundi naye abayimbi abamu balina bikonvoyi bye batambula nabyo ne basinze obutonzi n'abakozi abo abajja okukola ne beegatta mu kuziika olw'okuba ategedde nti nno omuntu aziikibwa alina abantu bangi bo ne bajja balina zibayita eggaali zaabwe zisingoleeta obuzibu naye nga mwe bale kutuwerekerako muganda kadde ssaawa nga 9 omukyala n'aba gye yavudde najja nabadde ndyawo mu ddiiro nga ndi ne kkojja wa Mozesi nga mmaze okubafumbira emmere omukyala we yazze ng'ayita wanga 9 najja mu nyumba bwe yazze mu nyumba nabadde wendi nga mmaze okubafumbira emmere n'asigalawo ku kabalaza n'ayita kkojja kojja wa Moses bwe yamuyise nendabanga kojja ayimusa kojja yabadde alya bulungi emmere n'ayimuka ku mmere ne mbuuza kojja omaliriza okulya n'agamba kamaliriza okwogera n'omukyala oyo omukyala n'amugamba nempulira nga omukyala amugamba bannange obadde oyita otya omugenzi kojja n'amubuuza gwe olowooza mmuyita ntya omukyala natandika n'amugamba olabika oli jjajja bw'oba toli jjajja olabika oli ani oli waluganda oba mukwano gwe nga kojja amugamba nze ndi kojja w'omugenzi aye nga amugamba ye kati ntuuse wa muntu mutuufu omukyala yagamba kojja kati ntuuse wa muntu mutuufu olwagize nga omukyala akabira kojja naku nga agamba nva mu ddwaliro nagenza okulaba omukyala ajjayo ebifaananyi bwe yajjayo ebifaananyi ng'alaga awo kojja kati ze nabadde nga ndi abit ku distance nga siwuliriza bulungi nga ndaba ne kojja oba ndoza ng'akwatibwa ekisa olwagize nga nze nfuluma nga ngezaako okwagala owulira bakojja be banyumya n'oyo omukyala olwagize nga kojja akwata mukyala nga amugamba tuveeko wano kati nga ne kojja naye ndooza bwe yandabye nga nzija nga naye yakola ki nga bavaawo nabadde nga batambula nga badda ku ludda lwakabalaza kali okalala nga ndooza tebaagala nkole kimpulire munnange olwagize kojja twagenza okulaba nga mpitako bw'ati n'omukyala nga bakamadaala nga bagenda eri ku malaalo etale tuzise Moses naye batamudde mpolampola bamazeyo akaseera paka Franka bwe yadduse n'abasirikale ne bagenda ne babajjayo bwe babajja eyo nga kojja yeekalanula ng'agamba nze mundeko omukyala simumanyi ng'ate ye omukyala agamba yaamanyi kojja kati faawo we byatulemeredde poliisi kwe kusooka neyagala okukangavula mumukyala omukyala n'agamba nedda nze njagala kukola ki genda na kojja nga bwe twagenze ku malaalo nga bwe baagala okgenda ku poliisi fe ne tugamba omukyala nga tana agenda ku poliisi katusaakinga ensawo ne tukwata ensawo y'omukyala bwe twakuta ensawo y'omukyala nga tumugamba jjamu buli kintu kati mukunkumulawo ensawo nga ne mami tumuzuukusizza n'abantu abakulu tubazuukusizza kwe kulaba eddagala omukyala wadde n'eddagala kati we tumubuuza eddagala lyaki nga tulimbalimambo mayirungi kumba abantu bamanyi amayirungi okugakebera nga tusimusi mayirungi awo poliisi weyagambye agende wansi bwakabangali kwe kumuteeka wansi wakabangali ne bagenda ne Franka mugana wa Moses n'omu ku bakwano ba Moses okumutwala ku poliisi gye bamusibidde gye yasuze kati Franka alidd Franka ku budde buno abadde alina waagenze mu kastensen alina byagenze okukima kigendera waki tekinnaba kumanyika kubanga ekisooka okuva emisala tewali yamulabyeko yazze mu budde bwakiro nga tewali amumanyi sigamba mbu wa Luganda kati omuntu atali wa Luganda azze ekiro kale munnaye omuntu ayinza okuba nga si wa Luganda nga omuntu mukwano gwa mugenzi naye azze kubanga abantu bazze ekiro ne tubagamba balinde ku makya omusalakyalo waki teyalize ku makya waki tumusanze n'eddagala bintu bingi byakwebuuzibwa waki twamukute n'eddagala ye ate lwaki yagenze ku malaalo ekiro ye ate lwaki teyasose n'abuuza abakulu ye yadidde kojja
namugiye kojja nga ya damu laba yego yagambye kojja yabamutola yali buziza Franka yali buziza mama wa Moses yali buziza bakubaganda ba omugenzi naye yagenze natulekawo awadde kubisikia awadde bayo to muliro nabayitako buyisi aine tumsangana eddagala ate buchechisera chechimu kumukwa atanganga mata yagagna ne kojja omuntu atayina bugenderera bibi kacha daga maya yagagna ne kojja Moses ngengeri Moses je yafuddemu nokwata omuntu kusawo mwenda nomutwala ku malalo kojja omuyana kojja wafe